Yo baganda bange amanya neddobozi enzo mulenzi w'omupya kweno platform bampi se trade park nga ndi wano mpoyemu nekyali wange seka soko bawamanya otulabe ekiddako amanya neddobozi bampita Adam Bush yaman yes ndi muna Uganda mpangalidde wano mu UAE nga nsinzira mu Alain. Nayo kimanya abantu abasinga tebamanyi ekitegeeza ki UAE United Arab Emirates. Ono Omuganda wange ebiseera ebisinga tubeera ffenna yadde tetusiiba ffenna ne mu community yaffe mwetuwangaalira era tubeera naye musajja mukkakkamu takwatamu ku bintu byaffe biri ebitujjajjako abeera kuwolanyisa babina naye kati gobeerawo otya ng'oli soba 100% na just kisinzira ku ngeri omuntu gye bamukuzaamu ne community gye wakuliramu kati mu makomiti yammwe teyakubwanga naye nange abe waffe tebakubwa naye nze nagenda okwekanga bwenti nga nawabadde anti community ne family bintu yanjawulo nnyo famire eyo eyinza okuba nga teyakuwa naye nga community gwe gye wakuliramu o gurupu gye wakuliramu yo nga yabakubi naye nkati obulamu buli bitya bw'osinziira ku bwewaka ewaffe Uganda ngeri gye wavaayo bikyani kuba te sikiwa nti wavaayo bubino nga akakaŋŋende nga tewali nsonga ne nga tetutegedde bw'oyagala ojja tubuulira ensonga lwaki wajja ne obulamu sofa twagala kumanya obulamu buneeno obutambuza otya gwe ng'omuntu ate bw'otunulatulamu ekintu onookiggusa oba olinga bano be mpulira abakoowa naa kanzire eka mutaali ekituufu kyo sijja kulimba save Uganda mu bubi UAE just najja ekyo ekituufu n'ekirala najja wano okupakasa kubeezaawo famire yange nange kennyini maana kyekikulu kyekisinga ku lofiiti era okukaka omuntu yenna ayina amagezi osobola atteerera nga abantu bo tebali bulungi oba olina okukanuuna ekyo kituufu manyi kisinzira omuntu ku bakagula olaba abantu abangi abatera nnyo okukoowa mangu bakagula ndi eyinza okuba nga yo nnungi naye omuntu woba nga oli mu haso the more woba nga oyagala ku giving up n'ojjukira famiry yo gy'ovudde n'ogamba saa zino we giving up ani agenda ku pushing up my family kikuteekamu eri embeera n'okakkana n'okugenda mu maaso n'okutambuza obulamu ate ebisoomooza bingi emmaani ebisoomooza bingi naye naye tubireke ebisoomooza tubireke kati omuganda waffe bw'obeera muno mu UAE gwe nga ggwe ali eno mu UAE singa wabaawo omuntu ng'ali waka ng'awulira ayagala motivation naye asobole okukwata akasente kaali nnyonyi agule visa ajje wano eno naye ajja alaba obulamu bweno osobola mugamba tekisobola mumotivatinga wabula si kumumenya kuba abamenya emitima gy'abantu bangi naabo bo tubaleke bakole ogwabwe ffe tukole ogw'okumotivatinga kati gwe museka wange singa oba wakumotivatinga kati tugambe nze nkyali Uganda njagala kumotivatingibwa njagala kamoraalo ntekemu kamoraalo nti muzeeyi jangu birungi ki byosobola okumbulira ku UAE ebisobola okunsitula nzi ekisooka nze sijja kulimba mweno nsi abantu tutambula n'emikisa muno bwabanga yabonaabona yabonerabonera eno gundi UAE ekitegeeza nti naawe ogenda kubonaabona kubanga tulabye abantu bangi babonyebonye n'abalala ne achievinga so bino bintu bitambula n'emikisa ojja not trying your luck katonda bwakuteeramu gundi emikisa at the end of the day you achieve nekirala just omuntu bw'oba ng'ozza eno olina okuba ne gundi omukkiriza mu katonda nekirala you have to be patient kubanga obeera ozze mu nsi etaliiyo tebagenda kuyisa ng'omuntu ali ewammwe ekyo kyolina omumanya.
choka chensobolo kugamba. Baba. Kugamba bubadde butono naye nga bwamaanyi. Ah, no, bwamaanyi. Era oli wa musajja wa ttabbu. Muganda wange olaba. Omuntu oyinza omubuuza ekintu n'akiyita eno n'akiyita eri naki. Ngaate ekintu osobola okukireeta nga kiri straight, omuntu n'akitegeera mu lulimi olwangu. Nga tukozeseza na bigambo bizito. Kyokyo kituufu. Naye nga muganda wange kati. Abaana amanyi babeera eyo nga bagamba abo bali eyo bakola byakiyaye ab'okugenda baali embeera ng'ebagaanye naye wali eriggwa otugambye nti wavaayo nga ggwe nga jasi tewaliwo mbeera mbi wabula jasi ng'oyagala kukyusaamu nfo ndowooza kiwe kibadde wekitu kati bwe watuuka eno obulamu buneeno buli lunaku kubanze bulinaku nkulaba sikulabangako ng'okozze ate sikulabangako ng'osabiriza simanyi eno omuyo kiwaniki amajja gayingira gatya owaba bulamu bwa Katonda buno bulamu bw'ensi eno actually omuntu olina okuba olina okusiima akatono k'ofunye si kwegomba obulamu omulala bwalimu ekireetera abantu bangi okusabiriza kukubanga baagala bingi omuntu ayinza okubanga buli lunaku asobola kuyingiza bitaano asobola kuyingiza lukumi naye natandika okwegomba obulamu bw'omuntu ayingiza omutwalo nga kibi guno obulamu kyenkugambye kitambula ne blessings so emipiisa gyo togipimira ku muntu omulala tosobola okugamba kwegamba nebo walifunya akaseera n'otubuulira byokwasaganya still tetusobola bbiripira ne tubanga ggwe ekyo kituufu kubanga oyinza oku nze nyinza okugamba engeri gye nyingizaamu nekwakutwatinga n'ogamba nange kanyingire mu gundi mweyo bizinesi naye nga gwe togenda kuachievinga the way I achieve kubanga emikisa gyo si gye gyange nange nina abantu abalala benkola nabo naye bo nga bansingako ate mulimu abalala be nasanga mweyo bizinesi nze nga mbasingako tesobola okugamba mwebale koseka tweyanziza akaddeko muganda wange amaani si kyangu nange neyanziza nyo wabe okuintervyingako mwana obulamu bulungi naye nyo kale tugende tuzoganya amajja amanya n'eddoboozi nze trade park ate nga mpangalira wano United Arab Emirates eno channel mpya bye mugenda olabako ebisinga ebimu bijja kufaanaganamu n'ebyo bye mulabyeko n'ate bino byo byanjawula omukko n'ebye mubadde mulaba so mbadde mbasaba dakiika zo 2-3 kalira kavidiyo kaggweyo olyoka okola ebirala tekitwala bulamu ng'okulaba vidiyo eno neggwayo tekirina kye kikuggyako muganda wange ate tewali ayinza kuva covid bulwakuba walabye kavidiyo nedda so kavidiyo tukamaleyo obulamu butambule butunyumire nga tulina information owakabi ate nga tulina entertainment omulungi waneno tujja kuba tubawa information naddala ku real life obulamu abantu abawangalira mu Abu Dhabi, Dubai babubeezaawo batya okitegeera tujja balaga ebintu bingi ebiri eno mu nsi abamu gye muwulira buwulizi kitegeera tujja babuulira ngeri ki ensi zino gye zituuse we zituuse nga te tebalina nnyo byakabi biri awo wabula ng'ate ebyakabi ffe tubibakolera kitegeera bingi nnyo bye tujja obba nga tubayisizaawo ko waneno ku mukutu so mutuule mukkalire tunyumirwe ffenna munyumirwe naffe tunyumirwe we tuwabye mutuwabule okitegeera yamaani kabejja nanyine ssente omukonjo oba omukongo